nga tufundikira emboozi yaffe aliko entanda gye yasibiridde omuvubuka yenna aliko ekirowoozo ky'okufuuka omuntu ow'enjawulo era eggwanga mudda gwe lineenyumirizaamu. Tutunuulidde nnyo omuvubuka alina ekirowoozo naye eky'okuyingira okuyimba oba akulaba n'akwegomba mu biki eby'enjawulo. Engeri gy'oyinza omukumakumamu obubaka bw'oyinza omuwa naddala singa tuddeyo ku mirandira naawe kuwayimirira okweresa ebingi n'otandika kino olwaliro kye tulaba. Advice esooka esemye okwogera kweresa bingi ebirungi tebiggwayo ate bagamba kamukamu bwe muganda bingi amasanyu tegaggwayo naye tewali kinyuma nga amasanyu ga lubeerera okusinga amasanyu g'eddakiika oba g'olunaku. Nange okukola bino neeresa amasanyu mangi nnyo bavubuka bannange oluusi abatasobola kufuna byennina bo ge baasalawo okubeera nago naye nga nange era nandiyagadde eri okubeerayo naye n'olondako mu luzungu waliwo kye bayita want ne need olwo byoyagala gwenga omuntu newabeerawo ne byeweetaaga kati nze nalondawo nnyo nasalawo nnyo okugenda ku saidi ya byenneetaaga kubanga bye binneetaagisa. Nyinza okuba nga nandiyagadde kunywawo cupa ya bbiya naye nga obulamu bwange bwetaaga cupa y'amazzi kiteŋŋamba owaayi kampe ku kyenjagala nkole kyenneetaaga. Ekirala abavubuka bonna oba omuntu yenna si bavubuka kubanga okuyiga tekukoma kituufu nnyo balina okwekkiririzaamu nti kisoboka tewabanga gamba nti tekisoboka kubanga buli kimu kyonna kisoboka kasita kibanga kikolebwa muntu ayina omukasa ng'abalala kisoboka wabanga oli agamba mukulu kuba ova mu famire enjavu tosobola kugaggawala tulwakuba gwe mutaata we yali mwavu tosobola kugaggawala gulwakuba kino kyali bwe kiti tosobola kukola bwoti gulwakuba kino kiba eki tosobola kubeera waakabi no kozesanga ekyo kozesanga okunafuyo okwo kukubeerere ng'amafuta okusituka. Nze akugamba bino sikugamba nti bwakuba obulamu bwange bwonna bubadde perfect nti oba sigwangako okitegeera ne buli woogwa manya nti olina okufuna engeri gy'osituka bw'ogwa n'osigala wansi thats you digging your own grave osimantaanaayo kasita osigalayo naye olina kugwanga bw'osituka. MIKIE WINE naye ng'omuvubuka yenna yabangako ebirooto eby'enjawulo bye yalootanga kati Katonda bye yamusobozesa okutuukako. Negombanga bingi nnyo ne Mukama annyambye ankoledde ekisa ekitagambika nti at least mbifunyeeko. Negomba mu bulamu bwange okubeera nga kubanga nakola nebangamba nenzimba ennyumba nga nnungi nga bagyegomba naye nga nze sikkiriza nti yange up to when nakajjanzikirize nga it doesn't feel like it's mine nga sikiza nti yange nga ngamba bino nabikola ntya oba si byange kati nga luno oluusi abamu bwe bannafuya ebyo birabika bya mukulu we yabawa kati natereka okugamba oba paka weneegera neŋŋamba naye byange businga tebadde byange osanga badde babinzijako dda. Ate neera endowooza eyo noerinnya mu bantu nti engeri gye balaba mukulu waabwe bw'ati akola ki alabika abawo omukono ogw'amaanyi n'okujja wano yazzewo n'agamba waawo nga wali so change n'agamba baneninga amaze emyaka 10 nga sijja wano naye ng'oluusi banga ttono lyakoze eki lyamaze nze Bobi Wine yanjigiriza bwe bavuba wabula teyampa kyennyanja kituufu nnyo ekyo kitegeera yaŋŋamba eddobo baligula wali eri lugeragera mu nnyanja naawe okole ki makulu teyakuwa kibalabula yakuwansigo yakyo nengisimba nengifukirira nengira so I do it and I enjoy it with respect. Nze negombanga nti bwe naakula nja kuzimba ennyumba ennene mukulu wange nagira nendaba nga alivinga ekirooto kyange nange kyenjaga nemugamba kati nentandika omugamba nti ngenda kuzimba ennyumba ng'eyo okitegeera era Mukama nansobozesa neŋŋamba kati ate ennyumba eno okimanyi nga neegombanga emmotoka emu mu bulamu bwange nga bagiyita benzi nga ŋŋamba ekitegeeza ekiraga omuntu nti mugagga alina kubanga alina ki benzi kikaki wegomba kikuba benzi nze nga kimu benzi saagala kumanya bikatinga benzi ne bwenjireta nefiira mu bijja kasebanga ki kubanga lwaki nanjogedde bwentyo
nti nazirabanga ngaemmotoka ezibeera mu lujja nga nfu ziba zibbenzi obanga zipijoti zibbenzi okitegeera ndowooza nti oyo omugagga wo yakati neŋŋamba nakwegamba nga neegomba okubeera omugagga naye ate nga njagala obugagga obutaliko buyinike kituufu okitegeera mukama nannyamba nengula esooka nengula n'eyokubiri era kati ku motoka zenina mu lujja kuliko benzi okitegeera mukama ekyo nakinsobosa kati ekirala nga saagala kunaaba naye nga neegomba kye bayita bathtub wakingambira mu firimu nengamba bannange omumwebakira muno tunasooka kyesirensinga ku London kati ngambira ba mu firimu oli ne bwaba bali mulaavu mukyala ddira obumuli n'abuteramu omwami nabugira omwami najanagira kwegamba nga ndaba mulimu obulamu omwe tibwogira bwoti neffe tukola kanwe obeera webaka bwebasa ebbaafu nekunaaza. You get my point? Paka bwe natuuka era mukama nannyamba nayo nenjigira neŋŋamba obwebityo bibeera okitegeera ndowooza kati mukama nanyamba n'ekyo n'ekituukako mukama kwegamba byo simanyi na bwe nyinza kinnyonnyola negombanga bingi nnyo ne mukama annyambye akoledde ekisa ekitagambika nti alisi mbifunyeeko negomba mu bulamu bwange okubeera nga kubanga nakola nebangamba nenzimba ennyumba nga nungi nga bagyegoma naye nga nze sikkiriza nti yange up to when akajja nzikirize nga it doesn't feel like it's mine nga sikkiriza nti yange nga ngamba bino nabikola atya oba si byange kati nga lwoluusi abamu bwe bannafuya ebyo birabika mukulu we yabawa kati natereka okugamba oba paka wenegire neŋŋamba naye ebyange businga tebadde byange osanga badde babinzijjako dda ate nera endowooza eyo nno eri mu bantu nti engeri gye balaba mukulu waabwe bwati akola ki alabika abawa omukono ogw'amaanyi n'okujja wano yazzewo n'agamba waawo nga wali so change n'agamba paneninga amaze emyaka 10 nga sijja wano ninga oluusi banga ttono lyakoze eki lyamaze nze Bobi Wine yanjigiriza bwe bavuba wabula teyampa kyennyanja kituufu nnyo ekyo segeera yaŋŋamba eddobo baligula wali eri oligeragera mu nnyanja nawe okole ki makulu teyakuwa kibalabula yakuwa nsigo yakyo nengisimba nengifukirira nengira so I do it and I enjoy it with respect nze neegombanga nti bwe naakula nja kuzimba ennyumba ennene mukulu wange nagira nendaba nga alivinga ekirooto kyange nange kyenjaga nemugamba kati nentandika omugamba nti ngenda kuzimba ennyumba ng'eyiyo okitegeera era mukama nansobozesa neŋŋamba kati ate ennyumba eno okimanyi nga neegombanga emmotoka emu mu bulamu bwange nga bagiyita benzi nga ŋŋamba ekitegeeza ekiraga omuntu nti mugagga alina kubanga alina ki benzi kikaki wegomba kikuba benzi nze nga kimu benzi saagala kumanya bikatinga benzi nti ne bwenjireta nefiira mu lujja kasebanga ki kubanga lwaki nakinjogedde bwentyo nti nazirabanga ngaemmotoka ezibeera mu lujja nga nfu ziba zibbenzi obanga zipijoti zibbenzi okitegeera ndowooza nti oyo omugagga wo yakati neŋŋamba nakwegamba nga neegomba okubeera omugagga naye ate nga njagala obugagga obutaliko buyinike kituufu okitegeera mukama nannyamba nengula esooka nengula n'eyokubiri era kati ku motoka zenina mu lujja kuliko benzi okitegeera mukama ekyo nakinsobosa kati ekirala nga saagala kunaaba naye nga neegomba kye bayita bathtub wakingambira mu firimu neŋŋamba bannange omumwebakira muno tunasooka kyesirensinga ku London kati ngambira ba mu firimu oli ne bwaba bali mulaavu mukyala ddira obumuli n'abuteramu omwami nabugira omwami najanagira kwegamba nga ndaba mulimu obulamu omwe tibwogira bwoti neffe tukola kanwe obeera webaka bwebasa ebbaafu nekunaaza. You get my point? Paka bwe natuuka era mukama nannyamba nayo nenjigira neŋŋamba obwebityo bibeera okitegeera ndowooza kati mukama nanyamba n'ekyo n'ekituukako mukama kwegamba byo simanyi na bwe
bwe nyinza kinnyonnyola ebbanga ly'amaze ng'ayimba abadde n'ebbanja ku mutima ery'okuyimbayo okw'oluyimba oluyinza okukozesebwanga mu mbeera zonna. Ekisembayo ne nsaba Mukama ne mugamba Mukama ompadde nnyimba ennyimba abantu banjagala nnyimba abantu ne bakuba enduulu ne njagala nnyimba y'oluyimba nga luli combining ebintu bingi. Njagala nnyimba y'oluyimba nga basobola oddukuba mu kufiirwa. Njagala nnyimba y'oluyimba nga basobola oddukuba ku mbaga. Naye ng'ate lwonna luyimba lumu. Walukozera nkujjira nno oluyimba nga basobola oddukuba mu kufiirwa. Oluyimba nga basobola oddukuba mu muzikiti. Basobola oddukuba ku mbaga, basobola oddukuba mu kyaki. Mbeera ndi awo saamanya nga pray for it nga si luyimba nti guno omwaka ebikutte bikole ki? ebikutte ekituufu nnyo Ebikutte bite. Olwo oluyimba basobola oddukuba mu muzikiti kubanga teruboola ddiini. Basobola oddukuba mu kyaki, basobola oddukuba ku mbaga. Kubanga ate buli omu abeera n'essaala ye guno omwaka. Yafundikidde yeebaza abawagizi be bonna na yonna gye bawangaalira mu ngeri y'emu n'abasaba okwettanira ennyo ebibanja bye ku mikutu emigatta abantu. Bagamba nti mbaagala nnyo mwe mutufudde kiki tuli singa simwe singa tetuliiwo singa mwe mutuwa omukisa okuba advisinga nammwe mutu advisinge kubanga naffe tuli bantu tusobya era tukkiriza okuwabula kwammwe kasita mbeera nga temuwabudde mu bubi oba nga temuwabudde nga mulumya. Baagala nnyo amanya mpitibwa mukwaya Michael abasinga gwe bumanyi nga MIKIE WINE HM Sulubala High School era nga tuli wano Seta Magere maka gange nsanyusa okulaba abakulu bano Jami Culture ne team Jami Radio ne team Jami Radio ne Mr. Spy Media Uganda awedde atuwa ekifaananyi era owedde atuspayingako ekirungi ekyomulembe. Jami Radio mwebale kujja kunkyalirako ne bannayuganda mwenna mwebale kubeerako nga mulaba. Mbaagala nnyo ng'ewava erinnyo ya mpozi bisingawo nange musobola okunfollowinga ku social media platforms zange ku YouTube osobola okusubscribinga ya onyigawe wali akade n'ogoberera MIKIE WINE official yaman MIKIE WINE official nga bweyimba lwonna oba kyonna gw'osooka okukifuna n'onyumiza ate abalala. Video YouTube yange mu bali bagihakinga kwegamba ne bagibba mu bufunze. Naye kaakati waliwo endala empya aliko abantu bakyali batono balinga 1,000 naye nga mwe musobola ate okikola nga mwe mubikoledde ewalala wonna era musobola okikola. Era bo bakukikola kubanga bakwetaaga nga spelling abamu oluusi babuzaabuza spelling ya MIKIE WINE eri MIKIE space WINE. Official gwendi ku YouTube gamu ne ku mikutu emirala nga TikTok kwendi Instagram kwendi era erina verified ina blue tick ne ku Facebook kwendi Twitter gyesiiri kati naye nga nayo nja kugenda era mbawulire. So mwebale nnyo mwebale kunkyalirako kubanga nammwe abali eyo kitegeeza munkyaliddeko ne mumbuuzaako wadde tetwogedde naye tunyumizaamu mulaba ebigenda maaso. Bakiikiridde abakiikiridde Jami Radio. So keep it locked. Sound big thing there MIKIE WINE. Munnange Spy Media Uganda yabadde emabega w'ekifaananyi olw'okuweereza n'embajja Jami Radio Uganda wangala maaso moogi.